banange wali walu nako lugendo okucha Katonda akusangula maziga ngambye wali walu nako lugendo okucha Katonda akusangula maziga tewekola kabi tewetuga teweta tewechawa tobulira munaku yimuso mutwe gama nti mukama webale nsasira bebagobya mulutoba zinebe bagoba naye waffe Masaka bagamba nti akugoba yakulaga ekkubo tebafuddemu lwa bulungi naye n'abaana b'abaana baabwe tebaligula mu lutobazi ate bwe weetereeza kati nodda into one piece ne weesula mu mikono gya Katonda tulina obujulizi nga Katonda awulira abanaku ffe twali banaku naye era waliwo n'abanaku abaatusooka nabo n'abawulira Zabbuli 34 olunyiriri olw'omukaaga Psalms 34:6 Bible yaganti omunaku ono yakoowoola Mukama n'amuwulira n'amulokola mu nnaku ze zonna tokoowoola ba bibiina bya bufuzi tebajja kukuyamba banoonya kapito nabo bwe mukuŋŋaanawo ne mumukaabirira wabeerawo wessimu ng'abalikodinga ng'aweereza ebulaaya ye nga bamwongera ssente yeetagula lutobazi bonna bonna beefuula ababalwanirira lwaki tebabadde na mayumba mu lutobazi those who know they don't want to inform abamanyi tebaagala kumanyisa balala era nebaza Katonda okundekera obulamu kubanga nja kumanyisa byobadde tomanyi olw'ekisa kya Katonda ate ogenda kuwangula do not let people gain cheap popularity on your sorrow temukkiriza abantu kufuna tutumu nga tebanala kye bataddemu nga bafunira tutumu ku nnaku yammwe yangu amangu okwezaawo yimirira ng'omukazi yimirira ng'omusajja ng'amira naye ba nti ayina Katonda ne bw'okola otya Katonda abeerawo.